olwaleero nsazeewo okubanyonnyola ennono y'ekigambo mugole oba omugole. Mukikozesa nnyo abagole baabo, abagole batuuse, abagole baddi, abagole baffe, naye kyavaawa okumuyita omugole. Wamwe okimanyi omugole? Tumanyi lwaki bamuyita omugole? Mugole kale agaye takimanyi, okimanyi? Kati kankinyonnyole abantu bonna bakitegeere, bannayuganda mwenna abatugoberera abatulaba wano, ekigambo mugole kyava ku ki? Nazzikuno nga gye bamunona ewaabwe eri omwana ow'obuwala okujja eno mujja ewa bba afumbe, bawaayo ebintu. Bawaayo ebintu n'ennaku zino bwe kiri nno, togenda bugenzi n'otwala muwala wa gundi nga gweoyagala kuwasa nti otwale omukyala eka afumbe, nedda otwalayo ebintu. Mu buwangwa tuwaayo omutwalo, tutwala akasiimo, tutwala ebintu bingi nnyo nga bwe mubimanyi n'enkoko y'omuko okunona omugole. Kati mu bufunze ekikolwa ekyo kuba kumugula, abeera aguliddwa tuba tumuguze, we wava ekigambo omugule. Baba baguze mugule. Olulimi mulaba nti luzze lukyuka bukyusi, kati kiyitibwa mugole, naye nga edda baasooka kukiyita nti omugule, omuntu oyo baba baguze mugule olw'ebintu bye baba waddeyo. Kale kyekyo ekyavaamu ekigambo olwaleero kye muyita nti omugole. Naye kwe tunuulira ekigambo omugole kirina makulu ki? Kyali omugule, kati kyakyuka bukyusi kubanga olulimi lulinga bw'olaba omusota bwe gukula gweyubula, kati okuva ku mutendera ogumu n'okuva ku mujiji ogumu oba omulembe ogumu okudda ku mulala, twafuna ekigambo omugole. Kale abagole baffe mwenna mwenna gye muli, tubaagaliza emirembe, tubaagaliza obufumbo obulungi, Ssaabasajja Kabaka awangaale, nange nsiibudde, mubeere bulungi, mweraba.